Mukutu kwa Ugandan lifestyle. Amanya gangi nze sigaba Morishidi. Na wandaba, sharinga, commentinga, atusobola okubeera nga tunyumirwa emboozi zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Zota nabategeera, ne zewawuliddeko naye nga tewabitegedde. Kati laba, ogenda kuba nga obitegeerera ddala abulungi. Nina emboozi eya Bebe Cool yagenze maaso n'okubeera ng'agulira maama we emotoka mpya, Mercedes Benz. Precious Remy na ye ali lubuto. Gurned byayogedde ku Shida, tugenda kubeera nga tubitunuulira. Then alien skin alina ensonga ze yawadde lwaki yayokyeza emotoka ye. Kati Big Size Bebe Cool Moses Sali, onono nabasinga obungi mubadde temumanyi maama we. Ono mwana wa kumi era Elastic Bone ngawe babazala mu maama we abaana kumi. Okiwulira bulungi nnyo. Mu mbeera bwetyo yageze maaso n'okubeera nga agula emmotoka ekika kya Benz obukadde 1,800,000 era n'agitonera maama we n'amwebaza olw'okumuzaala n'omukuza obulungi nga muvubuka wa mpisa era nga yeegombesa buli amulaba. Mu mbeera bwetyo maama we yabadde musanyufu nnyo nnyini ddala olw'ekirabo ekyo. Yabadde ateekeddwa kimuwa ku lunaku lw'amazaalibwa ge newankubadde nti nno yakimuleetedde luvannyuma naye era munnange akusuubiza akira akumma. Ono ndowooza yali yakimusuubiza dda naye era yamaze n'akituukiriza. Mu mbeera bwetyo nga otuvuddewo Precious Remy, ono mujjukira wagenda maaso n'okubeera nga alina show ye yakulukusa amaziga n'agamba nti lwaki munjogerera nti omwami wange bindeeba simuzaaliranga mwana newankubadde nti emikolo mwagiraba. Yakaaba n'akaaba naye nga ye munda muli eri ekyama kye akimanyi. Awatamanyi Precious Remy ye Ray P mwamulabawo mu Aromatic Entertainment newankubadde nti yakwitinga n'avaayo yakola kaawo ku program eya Live Wire ku Spark TV era nga kati akola kusanyuka TV. Ali lubuto era kiteeberezebwa okuba nti nno lwa myezi mukaaga era gano eno sigambu ye kenyini yavuddeyo ku mukutu gwe n'awanika n'agamba nti bannange binabina bye mbadde musuubira ne bibadde mwogera nze kati ndi lubuto nga omulaba mu kifaananyi gwe amanyi ebyembuto osobola okumanya olubuto lwa myezi mukaaga kitegeeza aba bulayo myezi nga ya esatu okuweza omwenda azaale. Ono agenda kubeera mwana we wa kubiri ng'oggyeko oli eyasooka. Omwami we bindeeba abasinga obungi mwali mulowooza tebajja kimekinga bayinza okwawukana kino na kiri naye asobodde okubeera nga abakakasa nti omukwano ateke guyingiddemu omwana kitegeeza gwalowoozo basa tulula oli ku bibyo. Kale congratulations Precious Remy. Guru Nedi munnanga akyalojja Shira Gashumba tamulojja mbubi wabula yeewuunya omwana w'omugagga oli engeri Katonda gye yamutondamu. Annyonnyodde engeri gye yagenda maaso n'okubeera nga mukwana okutuusiza ddala okubeera nga beeyagala newankubadde kati ezo mboozi nkadde ye asobodde okubanga atujjukiza ebyaliwo n'atulaganga we yamusanga ku Serena n'amwegomba. Ekyewunyisizza ensi mu byonna kwe kuba nti nno dates ze bagenda maaso n'okubeera nga babeerako Shira yali ng'ateekamu akasente. Gurunedi ono ne gye buvuddeko emabega yagenda maaso n'okubeera nga alwana ne Rickman. Rickman kati ye boyfriend wa Shira Gashumba baalwanagana naye era gaalaga nti nno bano balina okubanga entabwe yava ku mukazi. Kale Shira ono bano si bavubuka basoose okubeera nga apepeya nabo newankubadde yavaayo ne yeegaana Gurunedi naye mujjukira awo yaliko ne God's plan. Yaliko ne God's plan era bali mu mukwano omungi ennyo nnyini ddala bagenda maaso n'okubeera nga babiteekawo nti nno ne Fik Famaika alina okubeera nga yakwatamu n'ebyo byonna byambu n'ebyo tukakasa ye Rickman
kosane good spirit kati bana abalala nze nawe mujukira omwalo lya amanda yakena maso nokuberanga gamanti shira ne grenade bayine engeri je bachitinga ko god's plan byaliwo oluvannyuma bali ne baddamu ne bakwatagana pako lunaku lwatuka amunange ne bachita kale embozi ya grenade osobola gisanga ku Galaxy TV mu show ya Mr. Henry ya oyagenda de maso nokuberanga akolewe interview kati alien skin yakoye motoke nkadde agamanti emotoka eno bwebanga nkadde mutufu sende zaajimalidde ko zisobola n'okubeera nga zigula emotoka empya onyageze maso n'okubeera nga ajiwayo bagende maso n'okubanga bajikumaka akaliro nebe yajiwadde okujocha ate bayagadde kusooka kujja mu spare akyali omulamu bayagadde okujja kenziji ne baagala okujja mu yingini ne baagala okusumula ke mipiira nga teyo mulodi yabadde abagambye kujocha bano yalabye nga balemeddwa kwe kusalawo ne yesitula najja ne petroli era bwatyo n'agikumako akaliro. Yabengeza naye nga ye tekimuluma. Gwe nawe nabene yalabye ku firimu zine nkadde naddala ezo zikomando Predator n'endala. Mujjukiranga bomu we zaatulikanga ne bakulaga kibanda ng'atambula oba firimu zitanga atambula. Ono yatuukiriza ekintu ekyo era n'alagira ddala nti ye kibanda. Yajikumye kakaliro teyatunudde na mabega yatambudde butambuzi n'agenda ngene motoka weteta munnange nga nawe oyagala otyo jizikiza toyinza jizikiza agamba sente nyingi nnyo zeemulyako tezza magoba efaafa abali babaddeko ne motoka enkadde mubitegeera buli wiiki obeera mu garaji buli wiiki oba ogirabirira nga mwana mulwadde wa mutima si mwana mutwa bulwa omulwadde w'omutima no mega shi wasa obata sakati nono wate wabadde alina okuteeka mu oyiro alina okukola kino ne wakubadde nti omulimu gwe ogwasooka yali makanika olaba makanika atuuka ekisaa n'agamba ewanyo weewaawo atava ku mulungi afaawoza era naye yasazeewo okugisiibula mu mbeera bwetyo ng'agikumako akaliro nze sigawa mulishiti.